Ne balance tamumpadde. Simanyi eno sumbusa enume yako ya mutwalo. Kansooke nywemu ejja kundaba. Olw'enzija wano nsanga bipya. Peter. Ng'oyo omulala omukazi era ayinza okuvaamu omutwalo oyo. Omukazi omuyombi oyo omuyombi bwatyo oli otya sente ze? Nze yantama adde yiwa. Kati kyewandikoze wandyese sumbusa zombi bbiri kale naakuggyirako eyiyo. Nedda twaguno akola wadde toliiwo ebintu obiyingiddemu yeyingisi ate teweyingiza nnyo mu bintu byotaliimu. Bivuddemu. Mpulira nga ndya. Halo? Halo? Eh, Peter. Mwana wange ntuuse. Naye taata simanyi oba ononsanga. Eh, nga bwe nazze sina gwe nasanze wano. Nsanze wano omukozi wo nensala nefumbira ekyayi olwomutumye sumbusa nemuwa omutwalo naye kimanyi nga ne balance tamumpadde. Eh, kyagamba asumbusa eh, sente zibadde zange kati andeetedde sumbusa nga ate bagirumye nako. Nze ndya amalusu ge oba omufumbi eyali mwewa mweno bafumba sumbusa anti ekiba kisoboka oba mpereza oba simanyi ki oba okomawo nzigirayo nekyokulya kuba pulesa yalinye dda sukaali yalinye dda nefumbidde kakyayi njagala sumbusa ate balese ndyeyako Nate namulabyeko omukazi wo tomanyi bwazunga hmm, tewali yangambye nti yabadde mulwadde bonna basirise noono muganda we naye yakakomawo angambye nti era kale kale Kankulinde. Ennaku eri wano. Bannange ndi amalusu g'ono omulenzi naye kandiye keeke eno. Sewala. Kikyotegeeza wenkola bwentyo kitegeeza balansi mpa sente zange mpa balansi Balance what? Eh, eh. Mubbi omazeemu emyaka emeka? Eh? Ate tompita mubbi. Oli mubbi kubanga bwe nkutuma nolesa sumbusa yenumeko nenguma nendya amalusu go n'otampa balansi kiba kitegeeza ki? Oba ali mubbi. Oyagala sente mmeka? Zibadde zirina kuba mmeka? Tewangambye nti oyagala sumbusa za lukumi. Ezizo n'ozirya n'ole n'oluma ne ku yange ey'olukumi. Kati mba nkubanja kanaana. Anti tewasoma tumanyi kubala. Kanaana kange kenjaga. Kwata. Kiki kino? Nno balansi wo. Kati akanaana mpaddeko 2000. Akakaaga kaliwa? Nze omukazi omukazi nze nagenze nambaako nampa ezo. Kogwe. Nanga talina balance. Kogwe. Nte ozisigaze. Nze mpa sente zange Nze sagala omwana abadde kumanya. talina balance nze nandikozeeko. Masikini gwe mpa sente zange. Mbala mirundi Nyabo emeka. tomanyiira. Gumu mpa sente zange ebiri esatu ena etaano mukaaga musanvu munaana mwenda. Mama pe. Obadde ki tomanyiira? Mama fuye. Nkolako naawe. Kirabe obadde ki? Kano akakazi kabadde ki? Mama. Kwata, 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 kwata. Ndeka, ndeka. Kwata, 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 kwata. Mpa. Todangayo. Mpa, mpa, mpa ezange. Mpa. Todangayo. Gwe nnyabo nze mpa bbiri zange tommanyi. Eno interest. Todangamu. Bukyanga obba. Obbanga bobba naye zange tezazira. Ezange za musaayi tozizanyirako. Oddangamu. Mavini, sente z'omukazi obadde obba zaaki? Ate nze byeko gona tosomadde omutwalo wano ng'olaba. Wangambye yakuwadde 1000, lwaki wangambye nti yakuwadde 1000 ate nga yakuwadde 500? Just muyambye buyambi. Kiki wano kiri mukumi kyoba kyagala na kumusera busezi. Kyokka gwe toli mutonyamba nako gwe oli awo oyimiridde buyimirizi Naye otikkamanyi. Mavini, bukyanga obba osanzeeyo maama. Ate maama ajja kukuba. Maama ajja kukuba. Oli musajja naye n'omukazi omukazi akusobola. Gutujja ekoma oluvannyuma lw'obulango buno. Mbadde manyi nsevinze sente zange. Kati awo kugenda kutula wonna tewakudde. Kati kino ekikazi bannaye. Eh, okyali ku ssimu. Ah, mbadde ndi mu kusalasala. Mbadde nakubidde Peter ne mugamba aweereze ssente z'embwa enjala ennuma. Ate oli kuntula. Nedda, abadde ampeereza nengula ennyama naye kati ndabye ng'egenda kulwawo ate omwami nfumbe maama. Gwe nnyabo, walisoose kujja kumbuuza eh? Nti baweereza ssente tugule ki? Ne nkugamba gula matu oba nalikugambye nti nze saagala birala birala njagala matooke na nkoko. Gw'osazeewo nga ggwe ogula ennyama kati ate onsalira ntula. Ennyama nnungi, mbadde mmanyi nti nno oyagala nnyama naye ngula ennyama era ndi mu kufumba naye lwakuba nti nno ndabye ng'egenda lwawo ko nze kanfumbefumbe by'ogira ng'olyako. Ko ggwe nti onsalirewo gw'omanyi bye njagala. Nze omutima gwagala nkoko, amatooke, oguze ennyama ate onsalira ntula oba ezo zino omu abagenda okulya entula. Najjirwa. Ŋŋamba ekimenke kyammwe kiriwa? Ekimenke kyekyo. Kiganda kyo kiriwa? Kyekikugambye era nkitegedde yakugambye. Era ayagala alabe nti nna kyeneemulugunya bampita omubi. Ye bannange, ye ndikola ki muganda wo n'ansiima? Era n'ansalira angulire ennyama nga ssente bawadde nze ye n'asala kagulire ennyama ye kamu. Maama Esther taliiwo. Ate si Yanoba. si yaŋŋambye okugula ennyama. Aliwo yagalaga. Agenze agenzeeko awo mu ssente. Mbadde manyi kati tugenda kulya okyasala busazi ntula bannange. Mwana wange bwe nali wano tewaliwo otyo naye ate kati ogenda sikutegeera sikutegeera obuuzangako obuuza munnange mukadde oba ompita ki mpita kyompita nti mukadde. Peter mutabani wo gwe wazaala n'okuza n'osomesa akuweereza ssente z'enva ze wamusabye nze mwennyini nze yakubye essimu kennyini bwe nti n'agamba maama kampeereze ssente oluzikutoko misinde za kipulotiiki kamugulire ennyama kangende ntuule ninde maama oba naalya kiro oba kiki mwe mumanyi. Ah, kansirike maama nayogedde ki ŋŋende ntuule kyerimunampa ate maama n'asalawo nti ŋŋende ntuule. Ah. Yee. Tofaayo, sigenda tuula. Just bingi bingi ebinsumbuwa. Tofaayo, bijja kuggwa. Olina okusabako. Daisy, Wanje. Oyinza otya? Ate nyinza nti? Daisy, n'okolagana nange n'oŋŋamba onyamba, kumbe oyagala kunkolamu ssente. Ate kukola muwampa. Ne musaba ssente mpitirivu, Rasta nampamba ne batwala ne basibira eri mbigundi nga muteeseganyiza mu nzijeko ssente olwokuba oyagala kulyako. Lindako. Daisy. Nenkwatagana ne Rasta okusiba. Oza ndi musiru? Rasta. Temwakamba ne mutwala ne munkweka. Twawamba Mavini. Ng'oyagala kulya ssente. Ate kulya Daisy, gwe ssente? Mukwano gwange oba obuntu obutono ne bukumalamu. Ate munaye tokera wano kunja kunzijako waya. Sinze mbadde nga nkuwa ssente. Ezaaki? Daisy, tewangamba wano tolina ssente nongamba nti no nzinoonye nosirike ne Rasta ne bampamba. Tewangamba wano tolina ssente. Ne Daisy, toswala. Kale Daisy, weekaza. Sikuwangako ku ssente nya. Wangamba otya wano? Ku kyaki? Ku ssente, tewangamba tolina ssente. Ssente gye nayisiine wenazina. Kubanga wali oyagala commission ewa Rasta. Nze mukwano gwo, nze mukwano gwo. Daisy, mumanye emikwano. Daisy, mumanye emikwano. Simanyi nakyakugamba. Era tokimanyi, era tokimanyi. Rasta byonna yabiŋŋambye. Yagambye? Namusanze bulungi mu trading center ne mugamba nziza sente zange kuba temwankolera. Nangamba bulungi nnyo nti kati waba ananziriza, bwogenda kunziriza mmeka? Omuvubuka taliyeeka, taliyo. Mwangamba mutya? Sikumubuzaawo, abulawo, akomawo. Nakugamba tumutte. Kale. N'ogaana. Daisy, weekaza. Ate kwekaza ki? Ate naye weebereremu. Nagamba Weekaza. weekaza tumutte, n'ogaana, n'ogamba bakweyagala bamuwambe ne bamuwamba. Kati gwe omuntu gwabawambye ne babuzaawo bagala kinagenda kufuuka akasiru, tagenda kujjukira gye yaga. Bwemuzaawo byonna byandibaddewo ne weyandikomyewo. Daisy, natubagwe omukwano gwawe nkubeera ng'olyako ssente. Daisy, omuntu obutonde bwe buti ne bukumalamu. Sente ki ze nalya? Kale ne Daisy, toswala. Eh? Omukazi nakukera okumala. Ama Mukama, nkusaba nga wenzigudde edduuka lyange nno, bino byayomba byonna bigende, nfune bakasitoma ne Rasta. Rasta, oliwo? Ee, kakati ninawo akalimu. Ee, ate kababula, yanguwa. Aa, sikyakunyigidde naawe, biri byali byadda. Jangu kati kati ku dduuka, nina akalimu ate kaliko ssente, ate kalina kukolebwa mangu kumakya kuno. Awo naye kumpi, kwatawo boda oba si ekyo ddukawo. Ii, amaanyi gonna g'oyina, ddukawo ojje kati kati, nkulinze. Eh. Nga abantu baabaaki? Omuntu n'amuyamba najja nakabira ebizibu n'omuyamba, kati ate ajja wano yeekalisa. Yali alowooza nze sente ngenda ziryawa. Eh, yali ansasula omuwa amagezi gange. Abantu nga baliyo atwagala sente. Mazima ddala, Daisy owange, Daisy. Sinyanga bakugambe nti mpaayo kasente n'abantu bamwe ndaba nga neeyogeza nzekka mu kkubo. Kiki ng'ojja weebwalabwala ebwekola nekitegeeza nti nojje ng'osooba? Nnaku zino sikwesiga mwana. Ani atesiga munne? Esita wamugambye ki? Esita kyakusembera wano, banebba banatulira tutuulira. Ate nze Esita namugamba otya? Tonayogerako na Esita? Era bulijjo nabadde waneno nondabisa, era navuddeyo nagenze beesi. Osiriwala ki? Okomba ki ebiri? Ese waneno okundabisa. Era nina okulabisa kubanga gwe weerabisa. Oza nandikubidde essimu okuyita wano nga sirina kyekugamba. Kati Esita wagambye waki ebintu byonna byonna mbusimanyi fe abamuwamba? Nagambeko omugambye nze muddiru gyokukwamba, naye oli Olimu otegeera oba? Nkitegedde. Ate otikka ki ebinnyo? Nzikakkane ki naawe nga bizinesi yange gy'oyingirira? Naawe era oyingirira eyange. Nze bino ebyokukolanga emirimu ng'ate buli ssaawa musesema sesema sesema. Rasta, rasta nja kugatemba. Olaba Daisy, kiri bwe kiti. Tokwata nako. Kiri kyakyo byenyinyonyola. Kati gwe lwakuba olya buwuka naye mwana singa osala nze nekusomeramu byonna nga. Eh, kale soma soma. Obuzibu Soma soma soma. Olaba oyo mwoyo Daisy gundi ono nkyaliwo. Olaba otamatama. Kyaliwo ono Esther. Ansazeeko wali eri ngenze kufuna byakunywa n'ansalako n'andabisa wankutte na jeeke. Koggwe. Era byo bye nagamba oli alabika yalina musirikale. Koggwe kovevenge omubulire buli kimu kye twakola omugambe nga bwe nagamba nti mutu. Gwomanyi embadiya gyankutte ng'era nina mugamba okunta ankutte embadiya. Naye olimu obusajja mungi ggwe. Kati ekyo ekikazi kyonna ekitalina ekitalina yadde n'akaani n'akatono bwe kati kikwata kitya? Omanyi bwe kibadde. Ng'olwo kigatemba. Mbadde wano okuba abantu obutayiwa ku Mbadde kyalo. mu kamera nga so alabisa. Nze mwana nze ebyokundabisa ebyo sibagala kyokka olaba. Mpuliriza oyogera bingi ate tebikwatagana. Rasta nagamba nze mba nkola naawe emirimu gyange njagala nga tosikundabisa. Kati nange ekyo kye saagala naye gwe buli ssaawa oyagala kundabisa. Kati gwe oyagala kundabisa. Ekitegeeza poliisi wekwata ng'oyogera buli kimu kye tubadde tukola si kyo? Anti baba bakutte embadiya si kyo? Ng'obagamba buli kimu. Kati bagenda nsoose kukolera gwe. Nze naawe twawukanye. Tommanyi, sikumanyi, tondabangako. Ye nakirungi n'essimu yo nagitutte. Ate toteekawo eyo nduulu. Ate embeera ki? Ssebo nze sigenda genda mu kkomera lwa busiru bwo. Kiri bwe kiti. Tewali kye kiri mpuliriza. Mpuliriza ate to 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 to. Nze naawe nkiddamu twawukanye. Tommanyi era ku kyalo kino woba oyitawo yitawo byotambula ogende eno ewange totunulayo era kyonna ekinaakutuukako okuva n'olwaleero nkunaabye nkumaze nkumaze okuva eno yenna bwenti nkumaze tompatako genda tambula nkube enduulu nkube enduulu aha obadde oŋŋamba ki woba oyagala kusooka oleete kyenyi eyo kati tukola bizinesi kati naye sente ozoonoonye. Nze nsobola okugatta nekuddawo ne tukubala. Ogatta ani? Guno omuzannyo Tayo. ogira byo bya. Wali mumanyi mukwano gwange kati nze ngenda okizannya gwe kyakulemye kyemakugambye nze naawe twawukanye. Kwate Tuguyiwa ate. Ngenda kuba enduulu. Nkube? Nfaawo neiba. Kiki? Banne tonziba oyagala ki? Wano olaba ntundawo enjaga. Nyabo. Kiki kino? Mama nze kugambye nti otuusa Ntula binyeebwa kiki kino? Eno yasigadde ku mmere y'embwa gy'ondeetedde. Anna, nyabo, lwaki omunyaawonya onzuuza? Wakagissaako sinaba kulya sina kenaalidde yadde. Buno obumere omuntu ndi mwana muto. Omuntu okuba omukulu asobola okulya obumere buno. Kati ate ebinyeebwa wabisabye wa ku muliraano. Nakulese osala ntula si kyekyo. N'ongamba ennyama ogenda. Mukene, nyabo, kiki? Nfumba mbi kiki? Gwe olina okunsalirawo kiki kye nnina okulya nnyabo? Kino kiki? Kati amazzi kati ag'okunywa gati. Nanywerako ki? Kuno obumere singa oba wampadde amazzi akadomola kalamba n'alyerenze n'enzikuta kati obwo obumere bwompadde ongezesa bugezesa. Yes, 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 yes. Be bakyafu, be baki, be batembeyi. Oli agenze kutembeya ki? Eki banna ennaku eri wano. Singa akimanyi ekyandeese teyaligize eki. Nyabo ofwawo omutemo waffe omwami zaki tonde lwakulemera mubira ekirabe onsindikira ebigumba nze yabiryako ennyama nyabo kirabe singa omanyi ekyandeese wano tewalizze na wano kunkudaala mbu mbuno ofukamira weefukamiza ki? Ye, bannange, teyeyongeddeko mmere. Kiki kino? Ye munkola ki? Kansooke nkyajinge. Kati n'ojja kundeeterayo akadomola k'amazzi nywireko, mpuliramu nti ndina kye ndidde.